Omukyala eyaganye abaana ba National Platform ne bakomere bona bakuba emiggo okuba nti bajjanjabwa nga bamuyita Byanyima ako executive director w'eddwaliro ly'e Mulago ene namba imugiwandiike wano. Dr. Byanyima tojjaako essimu eno, leka abantu bakubira essimu bakubuulire ebizibu byabwe obitegeere. Essimu ya Dr. Byanyima mugiwandiike eri +256 704 63 67 79. Yuwandiika awo twangu tulina obudde butono nnyo. Essimu ya director w'e Mulago Byanyima eyaganya abaana ba National Platform okujjanjawa yuwandiike eri +256 704 63 67 79 ye essimu yoyo director w'e Mulago. Well, onagiwandiise bulungi nemuziwandiike mukyalireko mubuulire ebizibu. Dr. Byanyima tojjaako essimu. Bw'obanga oli administrator ng'oli mukulembeze receiving essimu z'abantu bakubuulire, tolibiikira amaliya, toli ki, beerawo abantu bakubira essimu bakubuulire ebizibu byabwe otegeere nti eryo eggwanga si lyammwe, eggwanga lya bannayuganda bonna. Oli awo si lwa ku famire lwa bannayuganda. Era singa bannayuganda bakeera bonna nga balamu eddwaliro lisigala nga kkalu tuna mulimu gw'ogenda kukola. So oliwo okuba bannayuganda bajja ne balwala ne bafuna obujjanjabo uniformly nga tebaawuddeemu. Mwebale giwandiika yeeyo. Mumukubira essimu mubuulire ebizibu bya Uganda gyevudde ne waali olwaleero kubanga eddwaliro Mulago si lya jjajjaawe. Yeye namba yo Dr. Byanyima mumaliriza. Tugenda mpola mpola. Muwulidde bulungi nnyo? Dr. Byanyima mufunye bulungi ku ssimu ye. Alright. Kati waliwo nvubuka ono tutandise kati tugenda tulabisa mpola nga tugenda tempe erinnya. Waliwo omuvubuka amuyita Yunus Kabaya y'omu ku bakolagana ne Christopher Damulira era abali mu kubega n'okukwatisa abaana baffe ba National Platform era abeera mu Kawempe North. Omuvubuka ono bamuyita Yunus Kabaya. Era Yunus Kabaya atunulanga Kabaya kennyini ngera mu bambi tupande mu bifaananyi mulabye bulungi wonna musajja mukulu ndi musiraamu. Uno wano yono Yunus wonna w'omusanga omutubuuliza oyo Yunus Kabaya ne ku Facebook amutaddeko ddaye nakwali yo Yunus Kabaya y'omu ku bantu baddamulira yo Yunus Kabaya akwatisizza abaana ba National Platform n'okubawamba bonna. Era njera okubaza ba comrade mwenna abatandise okufuna information n'okuprofiling abantu abo okwetola Uganda yonna era saagala muntu yenna yeemulugunya nga bakutaddeyo oba bataddeyo ebintu byo ku social media wonna baba bitadde. Alright. Ekyo tukimaze. Kati bwe mala okuvaawo tugenda kukwata ku Damulira aziweero naye kansooke wano wansi tulyoke tusimbule. Buno bakanjala buweereza abazadde abasajja n'abakazi mwenda bali mu Uganda, most especially abazadde abali mu Buganda. Nzizenga mbawa security alert ku baana bammwe abali mu bisulo naddala abobuwala. Ne mbagamba mu nkola ya Museveni ne mukazi we Janet bafubye nnyo okulemesa abaana baffe abobuwala okuba nti baddamu okufuna essanyu ly'okuzaala baba nga bakuze. Bwe twogerera olwaleero emmere gy'abaliisa erimu ebintu bingi nnyo eyo baleetedde okulwala. Olanga omwana avudde ku ssomero ng'alina ulcers, simanya alina constipation, simanya alina biki menstruation periods zikyukakyuka tebitegeerekeka. Omwana abadde omuwala agenda afuukafuuka musajja, abaana abalenzi bafuukafuuka abakazi bitegeereka. Ezo zonna project za Janet yazikola. But fun enough omukyalo ono ng'akolagana abazungu bakalibutemu byange byogera kati ng'omusiza agule siyani. Mulebeka video akatambudde ku social media nga bawa endoobe ez'obwereere zebateeka mu masomero naye ng'endoobe zino za plastic. Kino kye kimu ku bikolwa eby'obutemu ebyakalabirwako mu ggwanga lya Uganda. Muganda wange omwana wo bw'abanga atandise okubuuka mu nsonga ze z'ekikyala nga tezikyakwatagana kimanye nti ogwo omusango gwa Janet. Babawo empeke ezibakyusa natandika okufuuka ezibakyusa hormones ne batandika okufuuka ng'abasajja beeyisa ng'abasajja
abala period zaabwe zikyuka mujja tuka ekiseera nga bebadde babagema kansa w'omugwa baana kati yaganye nga nakikuba nakuba kansa nakuba ekintu ky'okugema baana kansa w'omugwa baana nakikuba nekiyiika kati kyebaleese kipetume Janet emyaka ya mugolo myaka giringa 6 ku 8 yagamba nti agenda teekawo initiate eyokuwa abaana abobuwala endobe za bwereere. Endobe mu Luganda yendobe wabula mu Luzungu gye tuyita sanitary pad. Sanitary pad abakyala bakono muzimayi bulungi nnyo kati mu Luganda gye bayita endobe mu Luzungu ye sanitary pad eza mu bakyala zimukozesa nga mugenzo mukyadde mu nsonga za mwezi abakyala. Kati baali batandise okuba abaana empiso musima bagema kansa omugwa n'abaana n'omubuuza omwana omuto atanazza mukono mabega omugema kansa omugwa n'abaana nga yatamutandise ddi. Naye abantu bakulu mu Uganda abakyala n'abaana gwe tobuuzangako ekigemesa abaana ab'obuwala bato kansa omugwa n'abaana nga n'omwana tanazza mukono mabega kiki oba ogema ki? Siri musawo bino byonjogera mbyogera out of experience. Nkubuuza gwe Janet n'akabinja kamwe aka Minister of Health mugema abaana babandi kansa omugwa bannabaana mumugema ku ddiru ki ng'omwana tanazza mukono mabega n'omugema kansa omugwa n'abaana omugema ku ki? Mwenna batamanyi kuzza mukono mabega kankinyunyira abantu bakitegeere nti omwana obuwala bw'aba tannagenda mu nsonga ze oba tannagenda menstruation period kiba kitegeeza tannatuuka mu myaka giza mukono mabega abasinga obunyimuza gukwata guzze no mabega mayimu bulungi mwala nyi no siguzza mabega fe tukyogera Baganda Oluganda olutuufu omwana omuwala bw'agenda mu nsonga ze ng'avudde omwana omuwala yina kasatandika okugenda mu nsonga ez'abakyala aba akuze scientifically ne mu constitution aba tannakula kubanga akula emyaka 18 kati omwana yenna muwala kasita agenda n'atandika okugenda mu nsonga kubayita okuzza omukono emabega. Oluganda olutuufu ne kati Janet babadde nga bagema abaana kansa omugwa n'abaana naye ng'ogema omwana atanazza mukono mabega oba omugema ki oba okujja ng'oyagala mutta ne bw'abanga agenda obanga amaze okuzza omukono emabega omugema ku nsonga ki gy'omugema kansa omugwa n'abaana nga ddi baamugemanga. Kati ekyo bwe nakikuba ne kiyiika mission neefa mu masomero omanyi kye baakoze baataddewo project yakugaba endobe empya oba ze bayita plastic sanitary pads naye nga plastic sanitary pads ziringa akazindaalo mukamanyi mukulidde mu kibuga nga amata na migaati n'amasannyalaze kati mulina obuzibu kubiga ebimu byenjogera akazindaalo si microphone akazindaalo obuzino twabukozesanga okuteeka amafuta mu stove ziri oyinza okukateekamu akazindaalo kaba kantu ka plastic nga kalinga ekikopo eno waggulu kati eno wansi gye kafundikira ne kabeerawo n'omuguukiriro oba omukutu omutono guyingira mu kituli kiri ekya stove oba ekyekidomola ekyo bwe tuyita akazindaalo. Kati abatakozesa nko ku stove ey'okupika ey'ekiwujjo ne stove eri yagundi ey'entambi oba atakozesa nko ku sitima kati temusobola bitegera naye akazindaalo mukategedde bulungi nnyo. Nedda bwe twagulanga amafuta ku dduuka ogenda okugakupumira nga bagapimisa mu kawujjo bakawujjo nako mukamanyi akawujjo ke kola ku dduuka nga bakataddemu wansi ka kyuma ne basina amafuta onda agateeka agulu kazindaalo ne gayinga kateko bayita akazindaalo. Kati omukyalo bwe namaze okkuba system eri ey'okugamba baana kansa omugwa n'abaana ne bayeeyayo ekintu ekirala kye bayise bo bakituumye rubber oba bakiyise rubber cup oba rubber cup
tekyawukanako nakazindaalo kati mbu kino kibawadde abaana ng'endoobo empya oba sanitary pads empya naye nga aka ketuyita akakutu kebagamba nti kooteeka waggulu ku mumwa gwa nnabaana akakuŋŋaanya ensonga zammwe kagenderera ddala ku mumwa gwa nnabaana kyokka nga omukyalo no scientifically yerabidde Janet n'ababikoze nti omuntu wadde tomulaba nti omuntu avaamu omukka naye naturally omuntu aproducing ebbugumu erisobola omusustaininga ne mu bunnyogovu omuntu aproducing ebbugumu erisobola mukkiriza okutuyana navaamu entuuyo ekyo Katonda akyesigaliza omuntu kubanga gwe njala kubuuza Janet omanyi lwaki omuntu avaamu omuliro oba avaamu ebbugumu n'abanga abuguma ekyo Katonda yakikola akimanyi bulungi buli muntu Katonda mukalangire kati tosobola kuddira omuntu wa bulijjo ng'ate okimanyi nti plastic takolagana bbugumu plastic takolagana heat plastic takolagana heat kati ekifo ekiri sensitive mu mbeera z'abakyala kyekimu ku byo kati gwe bw'okola endoobe nga ya plastic n'oga omwana omuwala agiteekeyo omukyala agiteekeyo ng'okimanyi nti ebbugumu eriva mu kifo ekyekusifu eky'omukyala lisobola okumuleetera okukitegeeza nti omukyala ono bw'afulumya ebbugumu lino ng'akantu ako kamubaddemu okumala ennaku 3 ku 4 abalamu ennaku 7 kitegeeza nti agenda ku plastic yo ajja tandika okuva mu particles ezigenda okuleetera omwana oyo okutandika okufuna kansa alirireeteri ng'ava ku kintu ekyo plastic takolagana bbugumu lyonna ng'oyagala okuma kibayita ebbugumu olabye ebikopo eby'ebbumba biba designinga ng'okiguze kyeru n'okiwamu kyayi nekikyusa ekifaananyi kibayite ebbugumu wadde temperature y'ebbugumu bwa kyayi teryenkalana lya bbugumu lya mubiri gwa mukyala n'eri somehow somewhere nti lisobola okukozinga plastic oyo n'avaako bu particles ne bubeera mu mwana oyo ne muleetera okufuna kansa gw'otamanye kati mwaleese plastic sanitary pads zino intentionally kutta baana baffe ate nazitegerako ze zino wano wammanga muzira bulungi nnyo zeezo kati eyo sanitary pad abakawumentale gye bainitiatings kana akantu ke kagenda eri waggulu okuŋŋaanya ensonga z'abakyala okala bulungi nnyo kati kano bookataddeyo eno omubiri gw'omukyala kiba kitegeeza nti kagenda kuvaamu ekintu ekirala ekigenda okuleetera omwana oyo buki omwana bino byonna byakwewunda by'abantu abantu kukendeeza na kuzaala kw'abaana baffe kati Janet kankusomese nawe omuzadde buli loddira ekintu kya plastic n'okiteeka mu mubiri gw'omuntu ne kifuna ebbugumu ebbugumu lireeta okutuyana kuli kuzaala obuwuka ng'oggyeko kansa lireeteririza esobola okuveera kantu kano ebbugumu bwe liva ku plastic olinga lyegasse n'omubiri litandika okugeneratinga obuwuka bwe tuyita bujjamuzi obusobola okuvaamu ate ekintu ekirala eky'obulabe kubanga ono plastic ndowooza ali mixed with rubber kitegeeza nti ebbugumu bwe linaayitirira mu plastic ono ne lyegatta omukyala aba akakosezaako essaawa 6 olunaku kitegeeza nti kasobola okuzaala ate obuwuka obulala obusobola okuvaamu ekintu ekirala kati ne lyegatta ne plastic particles ebbugumu lifuusemu lizadde obuwuka buno bwegasse kwoli kansa abaana baffe bamugenda baleka siri musawo wabula bino byembagambye musawo ajja biggamba nti tumbi byeyogedde bituufu mumulowooza nti omusawo yalina okukomentinga ku bintu emu tubimanyi nga ebintu emu tubisomyeko tubiinako idea ompulya bulungi nnyo tubisomyeko tubiinako idea kati bwe nkugamba nti ekyo ekintu kye mwaleese kya bulabe nnyo oli obulamu bw'abaana buli musawo yenna mutandike mwenno temuddamu kuga bintu bino bya kisiru omuzadde kwata omwana omugulire endoobe entuufu ezimanyikiddwa ku katale ez'omulembe
kabere tata w'abaana kwata sente oguli omwana tomuntu kasasiro muveeko omwami ono yalese information eno kanzibazanyire mujiwulire bulungi nnyo then nze nange video ntandike video yange ayogere mu amagamaga bannanki okwakyuka mwenna obubaka buno njagala bugende eri ku buli muzazi ebigambo ebiri ku lupapula luno bamubiraba zino gavumenti zekiti zeyaleetedde abaana baffe okukozesanga paadi lowooza mubiraba bulungi era ne bateekako n'endagiriro nti abaana bazikozesenga paadi era ne babawa n'enkozesa gye baba bakozesa naye neewunyiza mu bulamu bwange zijjira mu kantu bwe kati bwe kabeera era omwana wo ayinza okuba bamuwadde kiti bweti kano ke kasawo akajjiramu kiti ezo ze baabawadde nti basobola ozzeyambisanga paadi bwe zityo bwe ziri n'ekisinze okuneewuunyisa kiri kimu kumanya gavumenti yaffe erina omutima omubi eno kino kyebawadde omwana akozese nga paadi naye eno plastic labba era ne bamugamba nti kano akateeka ku mumwa gwannabaana ne bamugamba naye alina kajjayo mpola kuba ayinza okukosa nabaana first of all kyensoose okulabamu abaana baffe babeera bakyali bato nga singa akozesa pulasitiiki eno emuleetera omwana oyo okwonooneka ng'ate abadde akyali muto okuva edda n'edda twakozesanga ndoobe bwe njogera ku ndoobe abantu abakulu mubeera mugimanyi bwe bavaawo ne baleeta bipaadi bye baaleeta olwaleero abaana baffe be bakozesa olwaleero baleese pulasitiiki nga bamugamba ateeke kano ku mumwa gwa nnabaana bw'akasonseka ku mumwa gwa nnabaana omusaayi ogwo gubeere nga gujja muno naye kino ekintu kigazi kyagenda okweteekayo kitegeeza kireetera omwana oyo oluusi okwonooneka ng'abadde akyali mu mbeera mbi bw'anaakateekayo singa afuna obuzibu ani agenda okubeera asaleta kyova olaba nti tukyafuna endwadde nnyingi olwaleero bw'otunuulira abaana abawala be basinze okufuna kansa wa nnabaana muzeyi toyomba tonyonnyola mu sisitimu ya Sera Cow and Educated Cow bino byonna byali mu sisitimu yaabwe ekituufu kiri nti bw'okwata omwana omuto n'omuwendo oba eno oba eno gye bayita rubber sanitary pad n'agyeteekamu ku sayizi yayo nga bweri kiba kitegeeza automatically omwana aloozinze virginity ye embuzi ye egenze kansubira nti ebimu ku bye mwagala si kwe kuba nti abaana bonna bagenda tuuka mu myaka gyabwe 18 ng'embuzi zaagenda dda endobe za geneti ezajja engerusa akyenge ng'endobe zitutte embuzi z'abaana si kye kigendera kyammwe if I'm not mistaken si kye kimu ku kigendera kyammwe ekitiibwa ky'omukyala yenna kwe kuwayira oba kwe kumuwasa ng'alina embuzi ye kati kansubye nti ekigendera kyammwe si kyakuba nti abaana bonna mu Buganda ne mu Uganda yonna baveeko embuzi nga tebannawuza nadde emyaka 16 nga embuzi tebagibaggyeko naturally wabula zino rubber pads zammwe zitutte embuzi z'abaana baffe wano sirabwase kumani mumwagala nnyo ebyonoonese tuli mu serious business tutaasa baana ba buwala
bw'ogamba nti akantu kano okasindika mpaka ku nnabaana n'okateeka ku nnabaana kitegeeza nti embuzi y'omwana eba egenze mmane yani miye omwana batakyalina mbuzi kati mwagala tugamba abaana batannazza mukono mabega n'abaziza omukono emabega batuuka okubanga bonna tekulina omu asobola kusustaininga mbuzi ye nga mugitwale mu bintu biri by'ekisiru. So, kansuira nti ekyo si kyekigendera kyammwe ng'ojjako kiri ekyokubasiga kansa n'okufuna ebirwadde mu ngeri wabula ekigendera kyammwe ekyakuba nti abaana baffe wonna countrywide ku myaka egitannawera 16 nga tebanazza na mukono babe ng'embuzi zaabwe zonna zigenze.